Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Bishop Paul Ssemwogerere asizza abakkiriza enseko era emizira ne gitta engeri gye yaniriza mu President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Agambye muganda wange nsanyusa okukulaba, President wange, omwana wange, omuntu waffe. Amwaniriza mu bitibwa n'eggunna ey'ekika ekya waggulu ennyo era emizira ne gitta Ekereziya yonna n'esaanikirwa emizira n'obuluulu obwakaleekereke. Era namwebaza namusiima kusuula empya gy'atandiseewo mu ggwanga Uganda mu kulwanyisa obuli bw'enguzi. Ekyokukwata ku Mathias Mpuuga Nsamba amugambye kirungi nnyo okulwanyisa enguzi era yeebale okumukwatako. Kigenda kuba kya ssomo n'eri abo abalala ti naye ensonga zino bw'obanga osangiddwa ng'oli mu nsobi gwe alidde enguzi oba akoze omusango gwonna ng'oyawukanye ku lugendo lwe muliko ne banno osaanidde weetowaze weenenye eri abantu b'otasaanidde okwenenyeza era n'ensobi n'ensimbi ezo z'obobbye oba ozikwata ozizzeeyo era nga bwe kiri mu Ekereziya nti bozza omusango olina okugenda ne weenenya mu maaso ga Mukama Katonda nti n'abo be basonzeemu ennwe bandibadde beenenya ne bava mu kwekalambiza okwefuula ab'amampaati abanene ennyo ate nga tebina gye bitwala ggwanga Uganda. Kale katugende tumufune obubaka buno abutuwe omutiibwa. The Cathedral Administrator, Father Mayanja, every went through the litany of acknowledging the divine personalities in the cathedral this morning. And I would like to thank him. And I wouldn't want to repeat those who organized it. Nevertheless, allow me to welcome Honorable Minister Blessing Liengo, State Minister for Higher Education, who is with us. Then our Member of Parliament in this area, because our chairperson for the Cathedral Administration, the National Cathedral Foundation. We have heard that we have a delegation from the United States of America, led by our own Brother Joseph Zindana. Brother Joseph Zindana was recommended by us to go and work in the Diocese of Jefferson City, and he has started working. He has brought with him a number of young adults. I think you can easily recognize them. Thank you for coming. So, Ssaabasumba Augustus Masoga, we need to thank the Lord for this triumphant holiday when Christ, our Redeemer, conquered death and brought our salvation. This is the day of redemption, the day of new life, the day of hope. And therefore, the new mansions of God. We thank the Lord for all the good we have made
season, we fasted both bodily and spiritually. I also send my deepest sympathies to all who have faced various difficulties here and there, including sickness and loss of loved ones. We pray that the risen Lord heals and comforts you through the power of his resurrection. The Lenten period, which I have just completed, prepares us for Easter by calling us to a season of fasting, of prayer, and of almsgiving, doing acts of mercy. However, the quest for living well does not end with Lent. It extends into the Easter season and beyond. We have been disciplined, I'm sure, during the Lenten season, our Lenten season, by misbehaving after the season of Lent. We have risen from the dead. Let us live with Jesus Christ. The resurrection of the Lord holds a central place in our Christian faith, marking the culmination of God's plan to liberate humanity from the bondage of sin. Despite our sins and disobedience, God did not abandon us to the domain of death. He defeated death itself, and through his resurrection, he restored us to life. He shattered the chains of sin and reinstated mankind with the freedom of being God's children. This is the Paschal mystery, the core of our salvation, the very reason for our joyful celebrations today and the entire season of Easter. The word of the Lord attests to the truth of the resurrection. In the first reading from the Acts of the Apostles, Peter proclaims the good news of Jesus Christ, Cornelius, and his household. He speaks of Jesus' ministry, his death on the cross, and most importantly, his resurrection from the dead. He presents himself as an eyewitness of this profound mystery that God raised Jesus on the third day, and that they ate and drank with him after he rose from the dead, as we read in Acts of the Apostles, chapter 10. Similarly, in the Gospel according to John, chapter 20, we encounter the account of the empty tomb on that first Easter morning. Mary Magdalene, Peter, and the beloved disciple find the stone rolled away and the tomb empty, and the linen clothes lying there. Dear brothers and sisters, these two accounts remind us of the historical reality of Jesus and his resurrection. It was not a myth, not a mere story, not a mere symbol, but a complete event that transformed humanity in history. Indeed, our Lord and Savior defeated sin and death through his suffering and rising from the dead. Therefore, we too are called to rise in newness of life
leaving behind the old self and embracing the life offered us to him. St. Peter, reading we have heard, calls us to set our minds on things that are above, where Christ is seated at the right hand of God. He challenges us to live as resurrected people, to put to death the old ways of sin and embrace a new way of being in Christ. As followers of Jesus, we are called to clothe ourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience, bearing with one another and forgiving one another as the Lord has forgiven us. This compels us to confront and combat the vices that plague our society. The vices were well articulated in the joint statement of the Uganda Joint Christian Council of Good Friday. And we mentioned corruption, intolerance, gun violence, land grabbing, and other injustices that we witness today. These are contrary to God, to the gospel values of righteousness, peace, and integrity. Any Christian who believes in Jesus Christ, risen from the dead, will avoid sacrifices. As we rejoice in the Easter celebration, let the self-discipline and spiritual growth cultivated during Lent inspire us to lead lives characterized by virtue, holiness, and generosity throughout the year. We persist in our spiritual journey, nurturing a deeper relationship with God, and actively seek and impactful growth in body and spirit. Basebo ne banyawo baliriza nnyo bebala okujja bebala okuyita mu nkuba eziya tusanze tudde ate n'abasoose agijjuzza bebaza Omukama aterezezza ku budde. Tusaanye twebaza Omukama oyo atukuumira n'atutuusa ku Paasika y'omwaka guno. Twebaza Omukama olw'ekyamagero kino Kristo bwe yawangulira olumbe n'atufunira obulokofu kufa n'okuzuukira kwe. Tusaanye kuwama tusanyuke, tujaguze era twebaza Omukama. Olwaleero lwakusanyuka ebyombo ebigambo by'Oluganda bigenda bikyukakyuka n'okutegeeza ebintu eby'enjawulo. Wakatadde kane twali tutawulira mu biseera byaffe eby'edda ng'ekigambo kusanyuka kutuuka kuwulira bubi. Contradictions ezo naye ekikulu ffenna tusanyuke kubanga kituufu okusanyuka olw'okubeera Mukama Kristo atuzuukidde n'atuddiza obulamu. Mbakulisa okuyita mu budde obw'ekisiibo ko n'ebirungi enfaafa eby'omwoyo n'eby'omubiri bitugabiddwa mu budde obwo. Ntuusa okusaasira kwanyu eri mwenna abafuliddemu ebizibu eby'enjawulo omuli obulwadde, bangi tufunye obuzibu bw'okulwala. Abamu tusaba twebaza Omukama nti abakuddeko
n'abawonya balabako basebayiga abaafuna ekizibu omwami bamutwala kubalataka weyingiye okumulongoosa kati mulengera aweredde bonna bakyali balwadde abalala bafudde tusaasire munnaffe yandibadde wano olwaleero mutwana makaayi omwana we yafuna accident mu America ali mu wheelchair ate olwaleero olwadde yafunye amawulire amabi muzzukulu w'emyaka 2 naye yabamusanze mu buliri ng'afudde n'abalala bangi batufuddeko abamu twetidde abalala Mukama yabayise tusirikiremu ate tusabe Mukama azuukidde abazuukize nabo abajje mu ntaana abatuuse mu kisenge kitaggwaawo. Ayo Mukama w'ekikula ekitaggwaawo ayo Mukama w'ekikula ekitaggwaawo ayo Mukama w'ekikula ekitaggwaawo mwenna mwenna abatusuubizibwa ebya buli ngeri tusaba Mukama abakubagize olw'okuzuukira kuno. Kitaffe Kalinaali Wamala watugamba jjajjaffe abamu yali mulamu era abalimuze ebibi. Obudde bw'ekisiibo bwe tukubye emabega bututeekateeka okukuza Pasika nga tuyita mu kwegayirira okusiiba n'okukola ebikolwa ebirungi eri bannaffe ebikolwa ebyekisa. Kyokka ate omulanga guno tegukoma mu kisiibo mwokka nti owa ekisiibo tukiwonye katudde ku mpisa zaffe ez'edda oba abaana abaana bakulaba muddayo okukyali eka era nga basatuka okulaba nga okomyewo nga taata n'okuba mu kifuba obukkakamo bwongere mu maaso oba omwami wali tukyamusooza ekisibo kyonna leka gamba nti kati kiwedde onompulira oba obadde enjogerayo oyogera bisatu n'okubawo obugambo obunene era nga nayizeyo kumanyi kisibu nebaganja owaye omusajja yezeeko toddayo ate buto nga Kristo yakazuukira abantu ne bagamba nti ate kati tubadde ekisibo kiwedde kati tuwulire ng'awunguma ebikolwa ebyekko tetubadde ku musaalaba obudde buno obw'ekisiibo bireke mu ntaana tuzuukire ne Mukama waffe Yesu Kristo tweyongere mu maaso nga tukola ebisanyusa Katonda nga bwe tukoze mu kisiibo kino ekyakaggwa. Abooluganda abaagalwa ekyamugero kya Pasika kwe kusimbye okukkiriza n'okusuubira kwaffe ng'eklezia ya Katonda anti enteekateeka ya Katonda ey'okununula abantu lwe yatuukirizibwa yadde twali boonoonyi Katonda teyakkiriza olumbe kutwefuga wabula yasindika omwana w'omwana olw'ennyo yennyini ne yeewaayo ng'ekitambiro nga kaliga ddala akajjayo ebyo by'ensi. Bw'atyo mu kufa yawangula walumbe ate mu kuzuukira kwe n'atuliza obulamu.
yo yamenyamenya amaanyi g'ekibi n'atuukiza ekitiibwa eky'okuyitibwa abaana ba Katonda. Kale n'abooluganda baagala, kino ky'ekyamagero kya Pasika, ekyamagero ky'okununula kwaffe, ensonga enkulu etukuŋŋaanyizza enkya ya leero mu ssanyu eringi etujaguza. Tuwulira ekigambo kya Katonda ate kibadde kirungi, n'abakisomye bakisomye bulungi, tubeebaza nnyo. Mu masomo okusoma erisooka ekitabo ky'Ebikolo by'Abatume mu mutwe ogw'ekkumi, tuwulidde Peetero omutume ng'ayigiriza amawulire agasanyusa mu nnyumba ya Koloneriyo yali Sentuliyo. Tuwulidde Peetero ng'ajulira obulamu n'obutume bwa Yesu Kristo, omuli okubonaabona n'okufiira ku musaalaba, pozi n'okusingira ddala okuzuukira kwe mu bafu. Era Peetero yeesoboddeyo ng'omuddirira bye byonna, naddala nti Katonda yazuukiza Yesu ku lunaku olwokusatu. Ate bo abaali naye emikwano gye baalya ne banywa naye ng'amaze okuzuukira mu bafu. Obujulizi obulaga nti na Kristo yazuukira ye Peetero okuwaayo obulamu bwe, n'agamba sisobola kulimba oba munzita munzito, sisobola gamu nti Kristo azuukiranga, okusooka sobola gamu tafanga ku lwaffe, era sobola gamu tazuukiranga kuba nakirabako. Temusobola kungula kwogera bikyamu, nakirabako era n'atusuubiza obulamu obujja, era Peetero n'awaayo obulamu bwe ku lw'ekyo ng'alumiriza amazima ago. Yafiirira ekyo ng'akakasa nti Kristo bulamu, ate naye bw'anaafa ajja kumutuusa bulamu obutaggwaawo. Na buli kati Kereziya ekyanywedde ku musingi ogwo ogwa Peetero, bwe tulamageera baffe tugenda okwo ne tufuna emikisa egy'enjawulo nga tugamba omusajja ono yakkiriza n'okubadde eri mutende mu bulamu bwe obwa bulijjo, naye Kristo yamukozesa ebyewuunyo eby'amaanyi n'amuyingiza mukulu, n'akulembera Ekereziya ng'amufudde olwazi, ng'amuwadde ekisuubizo ekisumulula byonna. Yakakasa nti Kristo yafa n'azuukira, ate naye n'awaayo obulamu bwe. Tetusobola kubuusabuusa mu ekyo, kubanga bino si lugero olw'okunyumisa, naye kyafaayo ekikulu ekyaliwo. Mu ngeri y'emu, Evangiri Yowaana omutwe ogwabiri etubuulidde ebyaliwo mu matuutugu ku lwaddirira Ssabbaatu. Mariya Magdaleena yagenda ku ntaana n'asanga ng'ejjinja liggiddwawo. Mu kweraliikirira okungi yadduka mbiro okubuulirako Simooni Peetero n'omuyigiriza omulala ebyali bifuddeyo. Nabo ne basukiramu okugenda ku ntaana balabe okubadde. Kyokka basanga entaana nkalu nga n'engoye n'ebilemba bizingiddwa wabbali, biziddwa wabbali w'entaana. Omusajja omutume Tomasi ye n'abakana nti okuddako nga mudde mu biwundu sijja kukkiriza nti yazuukira. Mukama n'akkiriza, n'abalabikira, n'amusoomooza nti Toma akkiriza, leka kuwagana, jangu okwate mu biwundu byange kakasi. Bamukisa abo abakkiriza nga tebalabyeko. Oba oli awo be baffe abakedde ku makya gano ne tujja mu Ekereziya nga tukkiriza okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Abooluganda abaagalwa, obujulizi obutuweebwa mu masomo gano bukakasa nti ddala Mukama waffe Yesu Kristo yazuukira mu bafu. Si lufumo oba mboozi buboozi, nedda. Kino kyafaayo ddala ekyaliwo
era ekyakyusa entuuko y'abantu anti Mukama waffe era mulokozi waffe yawangula abalumbe n'ekibi ng'ayita mu kufa n'okuzuukira kwe. Awo nno ffe Omukama atuyita naffe tuzuukire wamu naye mu bulamu obujja, nga tuleka obulamu bwaffe obukadde omuli empisa embi ne tweyuna obulamu obujja obuva mu ye. Pawulo omutume mu ssomo lyaffe eryokubiri baluwa ye Kolose omutwe ogwokusatu atuyita ffenna tufe ku bya waggulu eyo Kristo gy'ali ng'atudde ku bwadyo obwa Katonda. Pawulo ono atusoomooza okuyisa nga abantu ba Katonda abazuukirivu, ng'ekibi tukibeerera abafu tusobole okubeera aba Katonda abatuufu. Ng'abantu ba Katonda bambalenga omutima omusaasizi. Ebigambo tubijje mu kitabo ekyo. Omutima omusaasizi tuve ku bannaffe. Omutima omusaasizi. Ensi eggwaawo n'owulira nti baakubye ekibuga ne watiramu n'abaana abato abatalina musango nga tebalina busaasizi. N'osalawo okudda munno n'omutulugunya n'olaba ng'akaaba ng'anyuba n'otofuna mutima gusaasira ogamba obaafa afe. Omutima gusaasizi compassion. Saba Mukama atuyambe tubeere nako obulamu. Ekisa, obwetowaze, obuteefu, obugumiikiriza nga tusiŋŋanamu ekitiibwa, nga tulekeragana era nga tusonyiwagana ng'Omukama bwe yatusonyiwa. Ebyo ebigambo nebibadde mu bbaluwa ya Pawulo gye yatuwandiika. Tuli ba luganda, tuli ba mukwano, tusibuka oluusi ne mu luutu naye ne tubulwa okutegeeragana n'okukkaanya n'okusonyiwagana ng'ate tuli bakristu. Akadde kano tukuba mu mutima ffenna, eka gye nvudde awaka ne bannange tutegeeragana, tusonyiwagana. Teri atakola nsobi, ffenna twonoona. Ate bwe tuba twonoonye tuleke kuwaganyala kusigala waggulu, tukakkane tutegeere twakoze ensobi, twekuba mu mutima bwe tuba gyetaagisa ku Katonda. Ate naffe abagala batongoza ensobi tubeere bakakkamu, tutambule mu bulamu obujja, obulamu obuzuukivu. Ebikyamu byonna n'emize emibi egiri mu nsi yaffe ensangi zino tusaanye tubisse ebbali. Obusungu, okuttiŋŋana, nga twaswala nnyo omuvubuka omuto w'emyaka 2 oba 21 n'akwata emmundu n'akuba jjajjaawe n'amutta. Nga jjajjaffe abakadde basaba ekitiibwa ekyenjawulo. Musajja wattu agenda kufa obuzeyo lunaku lutono n'ogamba kamwanguye, amaze emyaka gyonna gyonna, n'osanyukana nnyo okulaba ng'omwanguyizza nga tomanyi nti naawe eddakiika 2 eziddako ojja kubeera nga naawe bamwanguyizza. Okuttiŋŋana, enyiike, okuwaayiriza. Era social media yakusawaddeyo ekintu ekyo naye nga kiwedde kibunye wonna wonna ne bakuyeereza nti wayogera bwoti
okuvuma obutasamba ku kitiibwa olwo omusajja ekitiibwa kyaki manyiza myaka na myaka bw'onoomuleebeesa mu kigambo kimu kyokka kyokka okuvuma n'enjogera embi omululu n'obulyake nga twagala okufuna tukola kyonna kyonna n'owaayo n'obulamu bwo osobole okufuna obwabanno osobole okubeerawo okufuna obululu otwalire ebyabalala obuseeku amaddu okwegomba okubi okulunkanira ebintu ekibba ttaka n'ebira byonna ebitatukana mu mpisa ennungi ez'obukristu omuli obutuufu emirembe n'obwerufu mbakulisa bannayuganda ate kankubise mu ngeri enjawulo mu abange abakristu kereziya nga tuzijjukiza mu budde buno bw'ekisinga ate mu wiiki eno entukuvu gye tubaddemu kereziya n'amasinzizo amalala geddula ababadde bukalango ekyabadde eri ababadde ekiwa mirembe Ssaabasumba yasomeddeyo takirabangako bulabe obwe kiwano mu kathidro tukyasoma tujja kwongera tusome era twabadde kibatirivu ekubo ly'omusaala banga ffenna tulikutte ne weefumiitiriza noga nti naye kakati ffe abangi bwe tuti bwe tumala okusoma mu kereziya oba mu kanisa oba mu mizikiti ate tuddayo tutya okutulugunya bannaffe n'okweyisa obukyamu n'okulumya bannaffe n'okwabuza emirembe nga ffenna tukkiriza mu kristu obuzuukivu okubeera abateefu okubeera abakatonda tukole ebyo bye tusinza bye twegayirira tubiteeke mu bikolwa byaffe kale n'abooluganda abaagaba omukama ayagala ejjinja liggibwewo tubeere abantu abajja kristu yezu kyekitangaala mu kabonero ketulagira mu ttawaaza lya pasika ekitanga nekitwagira ekimalaisiza yentanga mufe kuleka kufe ekyokwatisa omusala musupaawo obwaka tudeeka tubere ekitangala kyawala abalanda okubira ddala amaka okuba mu ggwanga lyonetulo mumbeera zonna zibeeramu ne bannafu ffe abamanyi kristo omuzuukivu tubeerenga okulaga kristo omuzuukivu mumpisa zaffe tumusaba oyo tetugabanako mu mubiri ne mu musaayi wano kwataata ffenna atuliza amaanyi atuliza bujja era atuwa okuva obwo ffenna tetugabanako mu batiisa ate munkomero obulamu obuswede atuwe okugabana ku mpeera eyo n'obutaggwaawo basebo ddala mugwaniriza njagala okugwaniriza n'okwebaza katonda olw'ebibala ebyaba abavudde mu maddiini abalabye kristu mu ngeri enjawulo ne basalawo okufuuka abakatoliki abantu bakulu kereziya ez'enjawulo kituufu bagamba nti kereziya abantu baweddemu balaba ekitangaala bangi naate na kituufu n'abalaba ekitangaala wano nabo bangi era bakoleddwa ate bano balaba ekitangaala ddala ddala ekitazikira ewe mukiraba tukikwate ffe abasange natu mu ekereziya empisa zaffe zibeere ennungi tuleme kubeesitaza ate okutuddukako
Tuyanziza kitaffe mu Katonda Bishop Paul Ssemogerere obubaka obwo bulungi bw'otuwadde agambye nti tukomye omululu ate wala omululu ate twewale okulwanagana tubeere beetwaze bw'obanga osobezza weetonde abo bakugamba nti okoze ensobi ABCD weetonde ensobi eyo gyetonde ate tubeere beetwaze tubeere abakkiriza nti naawe omanye nti bannaye nakoze ensobi weetondere abo bakozeeko ensobi era asobole okulaba nti tutereeza eggwanga lyaffe lino Uganda okulijja mu mbeera embi gye lirimu okulizza mu mbeera ennungi. Agambye omululu kibi nnyo, obulyake kibi nnyo, obuli bw'enguzi kibi nnyo, okibba ttaka kibi nnyo, okwekangabiriza ng'obbye ensimbi z'omiwa omusolo olidde enguzi bakugambyeko nti gundi walidde enguzi n'otandika okwekangabiriza mu kifo ky'okwetowaza n'otandika kuzimba amapaapaaya n'oweraga nti ate munankola ki nazibbye kanzibbe tewali kye mujja kunkola. Abagambye mwetowazeeko omanye nti ddala gundi wakoze ensobi ogyenenye ate weetondere banno bwe mubadde mutambula mwenna olwomudde mutambula ku lwa Uganda ennungi. Agambye mulekeyita bakitalo nnyo temuli bakitalo nga mulowooza mu abali b'enguzi naddala mmwe. President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kyabagamba nti abali b'enguzi mwewale ekyokulya enguzi. Bwe bakukwatira mu kulya enguzi weetondere banno tebanne nalidde enguzi ne mu nsonyiwe ebintu byansobyeko saabigenderedde by'okulya enguzi nsaba kisonyiwo ate mulabe nga mugenda mu maaso okulwanirira eggwanga Uganda. Naye babagambako nti mwalidde enguzi nga mulowooza muli bakitalo nga mutandika kuzimbazimba nti nze baana ngambako tewala ngambako nze ndi muli wanguzi. Bishop Paul Ssemogerere agambye twenenye twetowaze tuleme kulya nguzi tulowooze ku bantu baffe tukulembera tuleme kwerowoozako ffe kwegagabasa kwesanyusa naye ate bokulembera Ssemogerere obali musaba kafiru ku lutikko n'omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kwe yeetabyemu era ng'ebigambo bino badde bisimba butereevu President mu kulwanyisa enguzi kubanga agambye nti enguzi teyeetaagisa Kyagulanyi alwanyisa nguzi. Bannange bwembanga bagambye mwenenye okulya enguzi mwenenye temwetowaze. Omukulu Mathias Mpuuga yaganye okwetowaza tayagala na kwenenya. Ekyo si kya bugunjufu kyakola Bishop amugambye ti bannange twetowaze era twenenye aye tumanye olugero tulina okutambula era n'otulina okukwata. Kale mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako Omukama Katonda nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu okugamba ebigambo bw'anabakkiriza Ddunda Luga Bannamugereka Bataayi mweraba.